Asindikiddwa mu nkomyo n'alwaddaamina ng'avunaanibwa omusango gw'okubba ebibuuzo naye Omulamuzi omukulu w'essomero lya Kawempe Sanda DSS esangibwa mu bitundu by'e Kazo mu ggombolola y'e Kawempe mu Kampala. Oludda olwabyo lutegeeza nti ku ntandikwa ya ssabbiiti eno ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi guno omukulu w'essomero lya Kawempe Sanda DSS nga lwamune n'alwaddaamina beekobaana nebapangisa omwezi wa siniya ey'okusatu bagenda Emmanuel okutuulira omuyizi Namuwonge Huuda ebigezo bya siniya ey'okuna. Kikakasiddwa nti bagenda ne banne bakkaanya kino bakikolera 500,000 aga Uganda. Ne bamuleeta head teacher na registering omulenzi ng'akimanyi nti omulenzi si wa musomero lye. Ate ne teacher owa Janan Luwum eyafuna kana akalenzi aka siniya 3 nako ne tukateekako ne tumuteekako. Naye katukweyo stage nga UNEB. Tuwa tusobola kumanya kubanga head teacher bwagamba bana abaana benina nga baregisterinze tetusobola kukola ki tumina disapprovinga era ensonga lwaki nti no head teacher n'oli omusomesa kati musango guno bantu bakulu nnyonnyo mu mbeera yemu oludda oluwabi lutegeeza nti abakungu ba UNEB bwe baali balondoola ebigezo ku ssomero lya Kawempe Sanda DSS basanga nga bagenda Emmanuel awandiisa amannya aga Namuwonge Huuda ku lupapula lw'ebibuuzo ng'ate Namuwonge Huuda awandiisa amannya ga bagenda Emmanuel ku mpapula ze yalina. Kabaka wandiika invigilator n'alaba ekizibu kino n'agamba naye n'omwana mulenzi lwaki awandiika linnya lya muwala kati ne babayita ne bababuuza omulenzi n'agamba bampa ssente nzije ntuulire ebibuuzo mu linnya lyani mu linnya lya Huuda. Kino kyabaviirako abakuuma ebibuuzo okusoberwa era okukakkana nga bakutta omukulu waalyo Amara Moses n'omukyala n'alwadde Amina okuwulira omusango mu maaso g'Omulamuzi Ssanyu Mukasa ku kkooti y'e Nabweru n'alwadde akkiriza nti ye ssenga w'omuyizi Namuwonge era yapangisa bagenda okumutuulira ebibuuzo ne bakkiriziganya okumusasula ssente bw'atyo Omulamuzi n'amulagira awe engassi ya bukadde bwonna mu 80,000 oba si kyo yeebake mu nkomyo okumala omwaka mulamba. Puts the whole country's education system and its credibility at risk, so she must be deterred. I sentence Etu to pay a fine of 4.8 million Uganda shillings in default. A convict will serve 1 year's imprisonment. Omukulu w'essomero lya Kawempe nga Amara Moses yeganye emisango gino n'asaba okweyimirira era Omulamuzi n'amulagira akomewo mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi ogujja. Maliani munnamateeka okuva mu kitongole kya UNEB annyonnyodde ku kibonerezo ekiweereddwa n'alwadde. Abaagala okubba ebibuuzo bananga mbeegayiridde. Lino etteeka ligenda bakwata miliyoni 2 oba emyaka 5 mukomera. Robina Nantale yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.